Akawungeza ak'olunaku lwajjo omukyala ono Promise Amutuhairwe omutuuze mu muluka gw'erwanyeena mu gombolola y'e Rubaya mu disitulikiti y'e Kabaale yasibye onnimiro n'abaana be basatu nga bakwaza kidima. Ebyembi ng'enkumbi kye gyetabe ekire ky'enkuba ekitasoose na kulaga kyatandise okutonnya ate nga tebalina nnyumba eri kumpi gya kweggamamu. Mu katuubagiro kano ettaka ly'abawonyeewo okukakkana nga libayiikidde. Ebyembi omu ku baana byebadde nabo niwo omuyinzi Breast w'emyaka musanvu gyokka eyali asoma ekibiina ekisooka ekya P1 teyasobodde kusimatuka. Abasigadde Mukama yazizza bibye beekutte ku biso byabadde okumpi ne bawuna amazzi okubatwala abatuuze bwe babasanze okubataasa. Enjura yagwa omutunga gwaja gwabatwara boona gwaza gwabatabangura mu nankeji mu mufuleje basi ko omuhara mwabo kwa mukuru yeja yakwata ebinyasi hati yatera enduru konka nawe yahwera mani. Bantu basanze mu ddwaliro Rubaya Health Center 4 gye baddusiddwa okufuna obujjanjabi bw'amangu. Nakwatiriza binyasi narugamo nayeta abantu baija bayamama abaana babiri omwe we yafuka ekyo kyarugamo kuba mara batureta mu igwariro. Godfrey ahimbisiwe omu ku basawo tusanze mu ddwaliro lino atubulidde embeera gye yafuniddemu abalwadde bano. Actually, on arrival, they were unconscious, the two babies. However, the mom was conscious. So we managed to resuscitate them. Wanayagaliddwa eddwaliro lino lisuumusibwe nga kw'ogasa n'okwongera obuvujjirizi kuba likola ku bantu bangi abali mu masoso g'ebyalo. The capacity we have is, I may equate it as moderate. The capacity we have, as you can see the beds, we can manage around 4 to 5 critically ill patients. Nelson Atukwase ssentebe w'eggombola y'e Rubaya asimye abantu abasitukiddemu okuddukira abantu bano ababadde mu katyabaga. Because if they were not there in that very specific area where the catastrophe happened, we would have lost 4 people. But because of our people being alert, they rushed to the scene and had to rescue 3 people. Ebitundu by'e Kabaale biyudde ebbanga nga bitogozebwa okumbuluka kw'ettaka naddala eri abantu abali mu nsozi kyokka nga n'obudduukirize buli wala olw'enkula y'ekitundu kino.